Obadde okimanyi nti Jjajja Ddungu ye Kabaka w'ettale? Jjajja Ddungu tumusaba ne tugamba bwe tuti, Ayi Jjajja Ddungu, nga gwe Kabaka w'ettale, ayigga emisana n'ekiro, ayigga mu matumbi g'obudde, Mukama wange, toyigganya nze, toyigganya mikisa gyange, toyigganya mirimu gyange, wazira yigganya abo abambonyaabonya. Ayi Mukama wange, bankola bino, mbabanja tebansasula. Abo b'oyigganya Mukama wange, era nsaba nze muzzukulu wo nga bwe nkutegedde, onjiggire ayi Ssaalongo, onjiggire ebirungi, onjiggire emirimu, onjiggire bakasitoma, onjiggire omwagalwa wange oyo eyambulako, ambulankanako, oyo gwe sitegeera bulungi, omuyigge omuleete gyendi ayi Mukama wange nga bw'oyiga n'okwasa. Bwe njagala oyigge eddiiru eno gye ndiko Mukama wange ngikwase. Kale mubeere ku mukutu twongere okuyiga butya bwe tusobola okukwasaganya ensonga zaffe. Nalubaale the Divine.